Emmaali yaabwe tokomese munnabbumulya w'omuliro mu mbaawo mutomusanze mu Ndeeba ekisangibwa mu ggombolola y'e Bagamba. Okusinziira ku batuuze n'abasuubuzi ababeera okumpi n'ekifo kino okuli ne ssentebe Evelyn Nakiryowa balina bye balambuludde. Ssaawa zibadde wakati wa ssaawa 10:45 omuliro ne gukwata ebibanda by'abantu biweddewo embaawo ziyidde byonna baterekamu ssente zaabwe zonna zigendeddemu naye okusookera ddala neebaza abatuuze kubanga buli omu avuddeyo ne bajja ne tuzikiriza tusena amazzi mu bbaafu. Poliisi yabazinya moto nga bayambibwako abasuubuzi bakoze butaweera okulaba nga bataasa emmaali. Ngaffe abatunda embaawo abakola enjigi batugulako ebintu naye bakedde ku makya nga ebintu byonna biweddewo. Nga n'ababadde bagezaako okunyaga emmaali babayisizaamu empi. Abasuubuzi buli obwedde atuuka ng'akaaba amazigo omulimaali yaabwe eweddewo era ne bategeeza bwe bati. Ndowooza yange Owino bwatyo bwe yatandika kati waliwo birala tomanya neno kiyinza kubeerayo oba lwayagalayo oba tewali ayagalayo tumukwasiza oyo. So twagala Prime Minister Nabbanja kuba guno gwe mulimu gwe okukola ku bibambulira bwe biki abantu bano beetaagisa ensimbi. Twagala ensimbi eziyinza okubamala nga byuma byo benyo batu bayinza okubawa ebyuma ne baba nga basasula mu kibanja mpola naye tetusobola kukomya bantu bwe batibwa neeno. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino Fafu TV.